Nange ezitugumya mu maka, ennyimba eza love, ate nga mukyala mufumbo, ate nga naye alina omwagalwa, wabula kakumbuulizeeko asimwogedde linnya atusobola okubeera nga tweyongerayo omukwano. Situwange obulungi? Wangi. Thanks okulaba ku programu eno ya Nange Pillow Talk. Mukwano, nsanyusa obeera wano. Mwenna abalaba Delta TV, abalaba Pillow Talk, muli mutya mikwano? Yeah. Balungi. Ndi musanyufu nnyo okuba nammwe kiro kino. Yeah, and yeah, tunyumyemu nga bulijjo. Abadde agadde okumanya ani oyo amannya ogogera ogamaleyo. Oh, yes. Amannya gange nze Rema Namakula, Mama Mal. Oh, wow, liri siriwulidde. Eririwa? Olyesigaliza. Eririwa? Kaye kaneko engeri gyolyesigaliza. Akati mukwano, ffe engeri gyetubafuna, manyi be batuyimbira ennyimba ezituzimba, ennyimba ezituyigiriza, ennyimba ezitugumya mu bufumbo. Bannange, olina akayimbako, olina oluyimba lw'owulira nogamba, "Bana, ndagadde okubeera nga nduweereza omwagalwa wange, ndagadde okubeera nga nduweereza omuntu era gwe neeyagaza mu bulamu bwange"? Oyimba ennyimba nyingi nnyo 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 nnyo, Rema. Luyimba mukiira ogamba nti ddala mutuufu nange ono wenduyimba mba mpulira omwagalwa wange nga ndi awo. Naffe Obuyimba. tuteekemu nnyo nnyo amaanyi. Obuyimba bunyimbye bungi, naye ate munaye kyewunyisa bonna mbwagala. Bonna obwagala. Kuba buli kamu nkayimba nyina mood gye ndimu. Okitegeera? Okitegeera, baby. Eh, buli kamu nkayimba nina mood gye ndimu. Kati buli kamu kalina obudde bwako, nengamba osaawa eno nandiwuliriza kano, essaawa eno neetaaga kali, kugamba bonna mbwagala, sinako ensosola. Okay, ate munaye engeri ekiri nti abantu abasinga bamanyi omwagalwa, bamanyi omuntu okozi, naye celebrity si bwe kiri, ate oseseemu awo mukuba abantu bati. Kanesekeremu era. Andagadde okumanya, mukwano, lwaki omanyi omuwala tubuuza nnyo kino ekibuuzo buli lwe nfunye nti wotuukira osalawo. Bannange, batuyise mu bingi. Kituufu. Bangi baba bakugambyeko, abalala bakulimba erimbye, abalala bakukola ddala mu butuufu ye ng'alina kintu kyakwagalako, naye lwaki buli wasalawo nogamba nti ambonna abaŋŋambyeko oba wonna gye mpise nyina kubeera ne mwami Musuuza? Ekisookera ddala, nze muli ndowooza nti bw'oba olonda omuntu gw'oyagala obeere naye, omuntu gw'oyagala oba abeere taata w'abaana bo, oba kangambe maama w'abaana bo, kiri both sides, omuntu gw'oyagala ospendinga your lifetime with, alina kuba muntu akutegeera. Okitegeera? Yeah. Omuntu atakujajinga. Mulimu abantu nga mukyadatinga naye nga kola akantu na making a big deal over it, nogamba namusobola. Okitegeera? Nga mwakatandika wano. Yes. Awo mu kutandikira olina obimanyira byonna, n'osalirawo awo oba ogenda mu maaso oba okikomya. Olina okufuna omuntu akutegeera, omuntu nga mukwano gwo, nti omumanyi bino mubeera mu relationship, olwo love weetuuka neekoma oba mulimu weta applyingira, naye ng'omukwano guli ogwa friendship wegubaawo guyamba, ate gumala ne guzza love eri. Okay, 'cause Yes. muli ba mukwano. Eh. Sigamba nti just love, just love peke yake, denga wedde mulwedde. Mulimu ka friendship, 'cause love eri on and off. Okitegeera? It's on and off. Omuntu akunyiiza nogaye bannange, okitegeera? Naye waba mukwano gwo, otanogamba omusaasira nga wenaasaasira mukwano gwo oba abantu gwebayita kyaliiwo. Okitegeera? 'Cause mukwano gwo. Kuba mukwano gwe, yeyo engeri gyoba omusaasiramu n'omusonyiwa oba n'omuwa time n'omuwuliriza nga kati obadde oŋŋamba kimbulya waki wakoze kino. Yeah. 'Cause masobola kubeera ba mukwano. Mukwano. Ha, kana ate mukwano kansumenti naawe ndaba essaawa eno ate okayize. Nekirala mukwano kiri bwe kiti nti